Alright, oli ku Uganda mpya, mwebale kubanga mwekomeddeko, nyongera okutumirako ku bantu baffe mwena abali mu bitundu eby'enjawulo, mukola kyakabi nnyo mwebale kubanga mwekomedde ku Uganda mpya, n'olwekyo nyongera okugamba nti gwe wenna mukwano anegattako weegasse, osobola kubanga osubscribing awo okumanya updates mpya eziba zise waneno ku Uganda mpya. Yes, nga bw'obimanyi amawulire bwe gatambula ennaku zino amayitirivu bwatyo olunaku olwaleero tulina amawulire g'omukyala Lydia Jasmine Atuamu n'omwami Feke Famaica abangi gwe mumanyi nga Fresh Bwaye omukolo no Feke Famaica kigambibwa nti ye yafunye embooko y'omukyala one of the beautiful ladies betwina waneno mu Uganda omukyala ono bambi Lydia Jasmine anyirira nga bw'okiwulira era nga bw'olaba omukyala oyo bambi anyirira nga bw'okiwulira obamu ku bakyala b'ensinga okwagala mu Uganda kubanga ali beautiful ate nga kala ye ogiraba eri nakyo va ku bino abantu beyerusa ne besiga ebizigo omukyala ono is a black woman kwegamba anyirira mu kala ye gy'alina kale no bwatyo omukulu Feke Famaica bambi ali musanyu epitirivu oluvannyuma lw'okubanga kimaze okuzuuka nti omukyala ono yagenda okubeera omugole wa Feke Famaica nga Kenzo bw'owulira anoonya omugole ne Feke Famaica bwatyo ye afunye omugole kale no omukyala ono naye Lydia Jasmine nsuubira nti ebintu bigenda kubanga bimutambulira bulungi kubanga agenda yingira obufumbo obulungi kye buvuddeko emabega awo waliwo ekibuuzo ekigamba nti omukyala ono yajjamu olubuto lwa Feke Famaica naye nga ffe abamanyi amazima tukimanyi nti omukyala ono bambi takolangako kintu ekyo ate nga ffenna nga bwe tumanyi nti omukyala ono mukazi wa kisa nnyo era nga mukyala mukkiriza mukyala akkiririza mu Katonda eddiini ye weeriso buli kimu akiwa respect ebitamuzimba tabanga ate abyesibako so n'ekyo nyongera obayo za bambi kapo eno nungi nnyo kapo nungi ddala nga bw'olaba eya Hamza ne Rema ne kapo eno bwe wandibadde ogifaanaganyako kubanga abantu bano ekintu kye bakola kya kiri kiliya kyenyinza okugamba nti Feke Famaica ne Lydia Jasmine ddala beesaana kubanga bali mu myaka gye gimu levo y'emu bonna bayimbi ate bonna bali pole sinawulirako okwabo babiri ali mu ntalo yenyize mu ntalo kwegamba bali so proud bali so proud nze mbe nyumiririzaamu agoge mazima ebigenda maaso so n'ekyo nyongera okugamba obenga osubscribinga tewa kubanga onyiga kadde n'abantu bange mwena abebweru batumiddeko mubeere bulungi mbagala nnyo.